twagala commitment ya government. Government zino satu zatu webiwandiko yetwatwala mu kafu okakasa twaja kutambulira mu nsonge. Olero lugenda kubera lunaku lwa byafaayo mpira gwebigere mu gwanga. Ovanyola kibina kifuga mpira mu Afrika okuwa omukisa mawanga ag'omukago ag'ovanja wa Afrika omuli Uganda, Kenya, Tanzania omukisa okutegeka empaka ez'akamalirizo ezikopo kya Afrika ez'omwaka 2007. Amangu ddala nga tabamiruka w'ekibiina kifuga mpira mu Afrika yakamala okukakasa amawanga gano okutegeka empaka zino nga bamatidde ebyaweereddwayo minisita omubeezi w'ebyemizannyo Peter Ogwang ne pulezidenti wa FUFA yinginiya Moses Magogo bana Uganda buli omwala azesanyulye. Bino byonna byatuweesa obubonero bungi era tugenze okutuuka e Cairo nga bannaffe abaligeria bagala tukibuuseemu, Nigeria tukibuuseemu, nga bonna balaba ebbugumu lyaffe libadde ly'amaanyi naye ng'ebbugumu eryo lize olw'ebyo ebizza ebikolebwa abantu ab'enjawulo bonna. Nze ng'omuntu oli musanyufu nnyo lwasonga natandika okuzimba ekisaawe nga bangi bampakanya era abasinga ebigambo mwabigula nti kijja kubaawo tasobola biki. Naye ng'omuntu eyekkiririzaamu era akulembeza okufumiitiriza nga nawandika mutawo wange ne ŋŋamba we mba nyina kyenjagala ate nga mmanyi nkisobola nina okusigala nga ndi focused, nga ndi consistent, nga ndi persistent. Ono asangiddwa mu kisaawe nakivubo ne Nagagaha mu kigundu era yazimba ekisaawe kino nga naye asagambiza mabega ng'akimeze okwenjala olw'engeri ekirooto kino ekyatuukiridde nga n'ekisaawe anatera okijjako engalo. Kino kye tugamba abantu nti singa tubeera ne ssente ezaawamu nga tuli eggwanga limu kiyinza otwanguyira ekyo nakyo kijja kuba kigenda kutuyambako abantu okwongera okitegeera ng'oggyeko ebyenfuna naye n'okwegatta kw'amawanga gaffe gano aga East Africa. Omuntu yandyebuuzizza kino kye kitegeeza Uganda okutegeka empaka eza Afcon omulundi ogusookedde ddala. Rogers Mulindwa alaze olugendo Uganda katulwewekedde oluvannyuma lw'okutegeka empaka ez'omulundi ogusoose. Lugendo tukyatambula nente tunnaluba tulina okubaako bye tutuukiriza era ekindeese wano ku nnakivu nsanyuse nsanze emirimu gyonna gitambula bulungi. Ate bifekeraha mu kigundu atangaazizza ku mbeera y'ekisaawe ky'ennakivubo bw'eri anaagamba nti abaali tebamanyi nti kisoboka ky'ekiseera bekkiririzeemu kuba bingi byakoze. Era ngamba nti okusiza ku ntabo nnabawandiika success and failure based on reason and reality and reason as that masterpiece kino kikakasa bukakasa kinawandiika nali nkitegeeza ate ki kituufu. Ng'oggyeko ekikoleddwa n'obweya mu gavumenti bwe yassaawo kati Uganda eyolekedde okufuna obuyambi obw'enjawulo okuva mu kibiina ekifuga omupiira mu Afrika CAF ekinaayongera amaanyi mupiira gwa Uganda okufuna abasambi ba wano akatale. James Manja, Innovativeness and Team, amasukkulumu.